okyatukoze bulungi nnyo bw'okkiriza okubanga otambula n'olutimbe olwa vibe wetulo kakasa nti ensonga mukwano gwange ozifuna bulungi ddala ddala akati alipoota nga mazze okubanga ngikulaze ekwatagana ku ddwaniro nga ba Department of Defense munda mu ggwanga lya America bamaze okubanga bakyoleka nti omusajja ekyamazima vibe tewakyali bagambye nti Ukraine newankubadde ng'esobodde okubanga ekola surprise attack mu ggwanga lya Russia naye tosobola kukyesigamirako ekyo n'olowooza nti abaana bo balina kye bali compared ku basajja ab'eggwanga lya Russia abasajja bakulaga mu air power Russia ekyali kaliba ne bagamba nti wano land force yabwe ekyali y'amaanyi nnyo n'olwekyo temugezaako kubanga musabbalala olw'ekyo kye mulaba kati mu bitundu bya Kursk bwe gubadde bwe gutyo abasajja bakulu nga bamaze okubanga batuliriddemu ne batulaga nti ne mu Ukraine yennyini omusajja omulasi kyakola aba Ukraine si kirungi kati omusajja omu gwe bayita Biden namukadde olw'okuba nti omu ku basajja abataagala kuswala si lwakuba nti nayininnyu kyayagaza Ukraine naye olw'okuba nti baayogera bingi omanyi waliwo otuuka okwogera ebigambo ebingi ne bikuggwako ndaba wano abasajja bagolola abagenda okubagana n'omuhangale oba abagenda okubagana ne Semato oli n'ayogera n'akulaga kye ngendo kakola naye batandika okubanga bamujuza embanga ali mu ring atandika kutunula seddolo ng'omukadde ayogereza nao kati n'abasajja ab'eggwanga lya America abamu ku babadde boogera ebigambo bingi we cannot allow Russia to win this war abasajja nga boogedde ebigambo tetusobola kukkiriza musajja mu Russia kuwangula luno tujja kukola ekisoboka kyonna mu kuyirawo Ukraine omubiri okkakasa nga wangula abasajja ba Russia kati oyo gwe babadde beewerera okumala ebbanga ate gwe balaba mu kiseera kino nga ssebo ebintu enkwata gy'abikuttemu eri smart nnyo kaakati no Biden agamba okuswala lwaki ly ensi eri nnamula n'egamba nti nze nafuuka kajiiko nnatabula kati abaana ngenda bawa long range missiles ezikubba ewala bagezeeko okubanga batwalaganya omusajja mu Russia kankutegeeze bwe gubadde bwe gutyo ng'abasajja bakulu balaba nti olutalo lwongedde okubanga lubafuukira ekyambika abasajja ba Biden ne balyoka bavaayo ne batukakasa tugenda kusindika long range jasimu cruise missiles to Ukraine abaana bo bazikozese mu kufuntula amajaage eggwanga lya Russia kubanga jjukira nti emabega yonna gye tuvudde Ukraine ne babadde bajuwa missiles ez'enjawulo naye nga ze bamuwa ezimu zibadde zikuba kumpimpi ne zigenda kilometers 6 kilometers 9-12 kati bagamba nti okusira ku mbeera bw'efaanana abaana katubawe Russia enebadde erabula okumala ebbanga ddena mawanga ag'abazungu against providing Ukraine with missiles capable of striking deep into Russian territory nti temugezaako kubanga mukola ezambi eryo ne mukwata missiles ezikubewala ne muziwa omwana oyo kubanga mujja kubanga muleeta oba muzaala linnya gwe mutamanyi wa jana gwera kakati n'omusajja Biden agamba ebyene tukyagala kuwuliriza oli mukuba abaana baffe otuswaza otulabisa n'ebyokulensi etumuwadde obikuba ffe tutule butuuzi katumuwe ebirala kino kye bayita okukunama owenkunama mbi simana olugero obanze ntutonzeewo nti owenkunama mbi akunama ebiri n'esatu n'ena n'okweyongereyo bamugamba nti munnange kumaawo ensi ekulaba nti anzika neeyongereyo mbalage nti nsobola kati America bwe banga considering the possibility of sending long range cruise missiles to Ukraine banna family aga political bano batugamba kino kizza oluvannyuma lwa Biden sako ne ina sako ye okuvayo ne bagamba bannange kiri kitya lwaite tukozesa omukisa guno ogezaako okulaba nti Ukraine efuna embavu ne batagizza mabega tusobola okubanga tukikola okusindika such advanced weapons ezinza okubanga ziyamba Ukraine okula enkinga nate obulumbaganyi obwannamaddala abasajja twetaaga emizinga eginza okusobosa Ukraine to launch the missiles from their fighter jets omwana Zelensky akwate mukwano gwange missile agisibe ku ndege agiwanike mu bbanga eryoke wuzumye paka matwala g'omusajja mu Russia kakati abasajja bakulu kye baliko wabula nga batugamba no final decision has been made regarding a potential transfer of these missiles naye nga egisinga okubanga gitunuuliddwa gye balowooza egisobola okubanga lwaki gitondawo enjawulo mwe muli omuzinga ogwa Jasim
Omuzina guno gwa Jasim, tuba kutuogira ku joint air to surface standoff missiles. Jasim chitegeza bigambo bifunze, bitegeza joint air to surface standoff missiles. Ngabaruza ndi ogube tugu simba Ukraine ebya ddala, gusobola okubanga gu creating a difference nene nyo. Guina chigwongera kabasajja abeggwanga erya Ukraine. Soka tinga bagezaako working through the complex details of such a move. Abotiabu yesubulu kubanga etu kilira. Na yenga mubyo na abasajja bukuli ba considering amulimo the sensitive technology transfer involved and ensuring that Ukrainian aircraft can launch the missiles. Ntidala botinuli dendege Zelensky zaina zisubulu kusitula meza ire no. Bweziba zinajisitula dheni ngatulaba. Jukira anti omuzingo gumu kujino aguba gulimo akwegamba pounds enkumi biri mubi na webuzito wago. Mbwala obuzito bwa bomuzinga ne mbubalira mu pounds asogera ku sente jibaita pound nedda wabula tuina pounds nga just chipimo chipimo icho chiba chitegeza tani nga namba nga just measure weight nenga ezito watani namba eranga oja kwesanga nti eyo missile ebesi tudde wo head nga elimo lwachi return zibera non ya zibera pounds 10 pounds 10 echo chitegeza kilograms binamu atano kati abasajja kiba kyatunulira nti Zelensky aine nyonye sobolo kweti kabomo eyo kati abasajja bakulu batugamba nti bwe kiba bwe kityo bwabatalina no considering as F-16 kubanga tuazi wa day omusajja azikwesa okusobola kubanga yetasa these are capable of launching the Jasim at targets over 230 miles. Olaba omusajja wayagala akwate F-16 ya mugambe ku obusi ba Jasim olyoko gisukume kilometers 370 anti ze miles 2030 wabula Pentagon obudde buno batugamba nti ekyatunuulira ebintu ebirala bingi era nga omwogezi waabwe for Jorgensen agambye a range of options is being considered to meet Ukraine's security assistance needs. Tucha atunulide ebintu bingi betulowoza ebisobola kubanga bigatta ku majage gwanga lya Ukraine bwe tubanga twagalira ddala okulaba nga batuka ku buwanguzi okweta kuruza ko musajjo weggwanga lya Russia yabalumbagana tuteekeddwa okubaako bitutunulira Zelensky bye yeetaaga atumuyambeko okubanga bwati asobola kubanga abigusa. Currently Ukraine erina both air launched and ground launched missiles ezabo ewa America Bungereza Bufaransa n'abalala ezo zonga zigenda mauze ebikumi bibiri ze kilometers 320. However nazo ziriko restrictions ezenjawulo zikozesezwe munda mu ggwanga lyo tozitunuza nga munda mu ggwanga lya Russia oli wadde mbo zitunuliza abarasha mu bitundu ebye Donetsk Luhansk naye tozitunuza eri mu Russian Federation ezo zimu ku restrictions eziriwo olwaleero. Kati retired US Air Force Lieutenant Colonel Karen Kalotsky onatuso okuvayo na agamba wewobi nebyo nabino okutunulirwa nende tuina kwerabira nti twagalobbiwa Zelensky na ye tetwerabira nti omusajja weggwanga lya Russia atalina ebivuganya obulungi bino n'okutuuka okubanga bibiteeka ku ttaka babadde bakyayogera bingi konzo why awo tunatandikira naye nga nkusiima nnyo olw'okubanga otambula nange.